Tuli mu ngero zaffe tutunuulira engero zaffe zino n'amakulu gaazo ag'okungulu n'ag'omunda. Tulabe bakulu bwe baatuula ne basengeka ebintu basinziiranga ku ki era lwaki zikyalina ebyokuyiga gye tuli nga bingi. Omuganda yagenda n'agamba nti abantu balamu bitooke bisalire tebyekwekwamu. Abantu balamu bitooke bisalire tebyekwekwamu. Ebitooke ebisalire okusalira ebitooke mukumanyi. Jukira wonna waba watangaala omusanja gwonna guba gwasaliddwa. Kati nga ogamba nti weekweka osobola okulabika amangu okwekweka mu bitooke ebisalire. So singa weekwese mu bitooke bikyaliko omusanja gwabyo n'emigogo, oyinza obutalabika mangu. Wano Omuganda yali ategeeza nti toweesiganga toweemalangamu olw'abantu. Bantu bano bakuwaanawaana munnange munnange w'oligwa we tuligwa. Waliwo omukulu omu yaŋŋamba nti nenamanda bw'oliva mu puroguramu eyo nyumira olulimi lwo waliwo alisobola okugiddamu ogikola. Be bantu balamu. Naye kati olugira namanda obadde otuwonyeza omuwala oyo abadde atuli bulala olugazigazi lubadde lwamusukka. Abantu balamu bitooke bisalire. Akuvaamu bulekwe naye wano ng'abadde akuwaanawaana. Agamba nti omukwano omutono gukwegayiriza akuwerekera nti ntuusaako wali. Omukwano nga mutono. Omukwano nga mutono banga okwagalana kwammwe kutono. Buli seera biba kuwaliriza. Zanno alina entondo bwe ndaba byakuwaliriza nga mbireka. Maama mba naakola ntya. Naye agamba nti omukwano omutono gukwegayiriza akuwerekera nti ntuusaako wali. Buli kiseera oba osika musike. Omukwano nno gwaba alina gy'oli guba mutono ddala. Omuganda ayongera n'agamba nti abantu balamu magoma. Alina wali abantu balamu bitooke bisalire tebyekwekwamu. Alina wano abantu balamu magoma gavugira aliwo. Ekyo kyenkugambye abantu balamu tobeesiga. Addawo gwe basuusuuta. Tunaagenda naawe otuwonyezza oli. Ate oli kubanga avuddewo oli bw'avaawo ne basolyako basuusuuta ono aliwo. Kati bo buli ajja abantu balamu gwe bakungiriza. Zezo ngero zirimu bbiri. Abantu balamu bitooke bisalire ate abantu balamu magoma gavugira aliwo gwe bawaanawaana. Bw'oba wooli ng'obawulira nako musajja waffe musajja twafa akalulu kako omulala bwajja nga naye bamusuusuuta. Toweesiganga bantu 100 ku 100 newankubadde tulina okukolagana nabo. Olima Awatono ne wattira. Abantu abasinga mumanyi okwewa ekkatala. Neweewa ekintu ekinene naawe kennyini ky'olaba nga tojja kukiyinza. Naye ate nga singa otandise n'akatono olumu ne mu bizinensi ndaba abantu abeewagaawaga. Oli olw'okuba obusente alina n'alyoka apangisa edduuka nga ddene n'alyoka ateekamu ate obuntu obw'omunguuba n'oga nti ate edduuka lino yapangisizza eddene lyaki nga n'ebintu byennyini tebiwera. Kati sooka n'akantu akatono kaggumire ogende nga weeyongera mpolampola naye okweduumuula n'ekinene ate nga tojja kumalako nakyo. Omuganda agamba nti Olima Awatono ne wattira. Lima Awatono wanyirire naye so si kugenda ng'omala gakabalakabala ovuluga buvuluzi kubanga oyagala olima awanene. Omuganda bw'atyo bwe yagamba. Agamba nti Lukuba Eggu ne luleka omuzima. Lukuba Eggu ne luleka omuzima. Eggu y'empafu ento ate omuzima y'empafu ekuze oba eyengedde. Empafu eyengedde. Kati agamba kibuyaga singa ajja weewuunya asobola okulekawo empafu ento zino eggu aba amagu bwe gaba amangi bwe ziba ennyingi empafu ento nga nnyingi tugayita amagu. N'alekawo ate gano ono omuzimu ogukuze.
kati mu mbeera yaffe ey'obuntu oyinza okulaba omuntu nga olaba omuntu waliwo we bagereza ng'oli olaba ali kundiri gwe mulagala nti gundi nti akeesa lukya saawa yokka gundi agire ogenda okulaba nga ate omuntu gw'obadde tosuubirayo tya mwana wange nga yalusuddemu akaba oba omuntu omukulu gwe mulaba nga mukululira kaliba n'ateraba omwana omuto ow'emyaka 25 bwafa naga nti ate tulese luno ono omukadde nnyo aye ne lutta omuto awo wabaawo obutaba bwenkanya omuganda agamba nti Ssegulira Emwandwa Etuule nga kye yamulagulira kyatuukirira. Ssegulira Emwandwa Etuule abo beetereekerera kuba amanyi alina kyagenda okujja mu mmandwa eyo. Munnange leka muleke omuzimu gwogere, omuzimu mwene muguleke gwogere. Ng'omanya kugenda beerogoza gundi ekibanja kyange nkiwadde gundi baaba. abo muleeta obujjo tugunyokeze gujja kwogera ng'omanya alina kyayagala, alina kyagoba. Ebintu ebimu tubiganya okugira oba ne tuganya omuntu oba okubeera naye oba ekintu kyonna okubaawo nga tulina kye tukyegombako. Abantu abamu balina nfuniramuwa kati ajje wano ewange nfuniramuwa. Abamu ne basembeza abantu olw'okuba balina kye babaagalako. Kati ono omuganda kyavugamba nti Ssegulira Emwandwa Etuule nga kye yamulagulira kyatuukirira. Oguggwa teguba muka, ogwo guba muki? Guba mwenge. Ekintu ekiweddeko kati katugeze amakulu ag'okungulu lwe bayiisa omwenge. Ate ogwaleero gubadde musufu bannange. Gusinze ogwajjo. Ate guno muka. Olwo ne bagunywa ne guggwawo. Enkero waliwo baddamu okuyiisa. Ate guli ogwajjo biwero. Ate guno nywako owulire. Ate guno muka. Nenkera we bayiisa. Ate guno sigulabanga. Zino sigulabanga. Bonna buli kyanga muyiisa. Ate guno banese kwegamba. Bagamba nti omwenge oguggwa teguba muka. Teguddamu kujjukirwa. Olumu twerabira ebintu ebize bibaawo ne tukungiriza ate bino ebize bye twakalaba kwegamba buli ekijja ku mulembe kye tukungiriza. Kati wano genda kyavaga nti oguggwa teguba muka. Buli kiseera baba batendereza ekyo ekiba kiriwo. Omugenyi Alwa yasamba omwenge. Abantu abasinga mukyala kabutidde. N'okyala ewa banno n'obakulungutanya olumu oba tewalaze. Okyadde olina abaana nga mu 3 ozze nabo saagala abantu bakyala n'abaana. Ozze n'abaana banno bakalubiridde bali wafunda nale n'olwawo. Kyala nno leero lumwogende era saagala ddala muntu akyala nga tolina kigendererwa najja kubalabako wajja kutulabako ne bwe tuba abalwadde maama oli mutsawo. Omugenyi Alwa batandika okujja emize munnange. Omulabye sabuni aweddewo atya era nga beebana abakyadde sabuni tuwadde tumukozesera wano omuti nga gutugumalako wiiki kati laba no wiiki tekyawera. Gwokyadde olukuguza mbugo mu banno kyala ennaku 2 odde ewuwo mulekerawo okukyala nga mpozi ng'ozze kujjanjabibwa oba ng'olina ensonga endala ey'amakulu nti awo wooviira n'ogenda n'olaba ebya kkooti. Awo wooviira n'ogenda n'osisinkana ebikulu bye wajjirira. Naye ne mukyala nagenda kulaba kkojja. Bino era lugero nalukuwa nti najja kulaba nnyabo bw'akyala abuna byalo. Baneemulekeraho ku kyalo olwo olukukuza mbugo ne mutakyaluka. Muganda kyavaga nti omugenyi Alwa yasamba omwenge. Omuganda agamba nti Gyoyazika Embazi tosaayo matu. Maama gwe nayazisa embazi kagitwalira obwedda ayasa. Ataweeramu maama embazi yange neevaamu n'omuyini. Gyoyazisa embazi tosaayo matu. Ekintu oba omuntu okimuwadde kimuweesa emitima 2 naye abamu mugenda ne mwazika bannammwe emmotoka otuuseewa onootera okudda omuntu nabeera ku bunkenke.
amafuta ataddemu gammeka gana eyenywa gabiri nobe omuntu n'omubeeza kuwongeza omuntu omwazise mwazike n'ebirowoozo bijjeyo bw'eba okomyewo ng'emmotoka yagitomeza ate musala amagezi kuwasazeewo n'ogimwazika naye Gyoyazika Embazi tossaayo matu muleke kulondoolanga bannammwe nga mubaazise nze lumu mukulu wange namwazika ekiteeteeyi kyange tuba tuli mu kkanisa nga mulaba yeevulunga bulala kwanze munnange nno ekiteeteeyi kyange tudde manju ekijjemu kubanga bwe kifaanana n'omukazi we tunaawulira ng'aswadde kati olaba munnange Gyoyazika Embazi kola ki tosaayo matu mwanange kuno kwe kwaffe takubuulira gy'asula abantu abasinga tebaagala ddala kumanya gye basula naddala mu abakristaayo abaagala ennyo okukyala mu maka g'abakristaayo bannammwe abantu abamu tebabyagala munnange nsula eyo kibuye eyo nsula ku kibuye kuno tasobola kugamba nti nsula mu muzigo guli kuba batayagala omanye gy'asula kuno kwe kwaffe takubuulira gy'asula Nkalubo ekira amaluma ennyama Nkalubo ekira amalume kati mune bw'obanga olinako okozaakoza n'ennyama ne bweba mange yalinga tayagala nnyama etayidde era mulimba nammwe ennyama teyayidde muwadde naye ng'era akozezza akasupu agamba nti nnyama Nkalubo ekira amaluma osinga okuliirawo ate okukuyenga omunnyo n'olya Ekinakulya Kigya olaba ekiwalaata mu masiga munnange tosobola kumanya nti kati nagenza okuzuukuka ng'enviiri zimpedde mu mutwe ng'enviiri zimpedde ku mutwe ogenda okulaba nawaali enviiri okwatakwatawo mpolampola ng'olaba tetolaba gye ziraga kijja mpolampola kinajja mpolampola ogenda okulaba nga kikuliiridde ddala enkoona yonna ekiwalaata nga kituuse nene enkoto naye nga wooli olaba otunula tosobola kukwatawo gwaye nti enviiri zaavuddewo muganda kyagaga nti Ekinakulya Kigya olaba ekiwalaata mu masiga kijja mpolampola bwe kiti paka eno nekikulya nekikumalawo mwegendereze bintu ebimu mu maka mubigayaalira nga mubiraba muti olumu abazadde mulaba abaana gundi awerekeddeko mukwano gwe gundi mukwano gwa mukimye mukwano gwe mulenzi talina bwamuyita gundi munnange abadde wano gundi mukwano gwo abadde wano ng'akubuuza muwerekereko wuuli agenze omwana omwoyonoonera olaba oti batandiikiriza otunula otyo olaba ogenda okulaba ng'abaana ng'olaba mbuto ku lujja ogaye kale omuvubuka namulabanga wano nga yeegiraagira olaba nenge ate kati ng'otandika kusambagala nammwe abasajja musajja mubalaba beekulubeesezeewuwo n'olowooza nti